Kalamusiza akomwe wale kubera hino. Bana yugale na kuzino, ebintu bino amanga bisuse. Ebintu bino amanga, ebintu bya nindite, bya yongede. Buli wiki, buli mwezi wachi liwa ya tustamira. Netuwebuza lwachi bana yugando kusitama kususe. Mwaingira mchinecha, sima nyango no social IT. Bate kings of ebintu bino. Ataba tuwafunye nyama nyama ebintu bya busebu. Wano mwale ugomula mafu kubaita Nana Weber. Yugumula ba manja kaya nana, ilia Weber, ndoza alifuna kumusaji wa mzungu kwa yafumbirwa alimu Amerikeyo. Nana Webono, mwala mwenye Rwanda, yes, mwenye Rwanda na ye, mwenye Uganda, ya genze kushosholo media ye, na dropping obutambi, owenja ulo, owo chitegira, na dropping obutambi bunji nyo, owenja ulo, obulaga ngali mu kuzina ngali kwerere ngali mute you know ebintu bino wana mu Uganda ni culture tebikirizibwa anti pornography committee singa badi wana Kampala singa badi wana yomwala singa ba mukutenda obasi checho singa you know kati abantu bwono this time is much agenda tugamba ana tugamba byali kinzo obaya byetereddeyo but okusinda kupenda followers ye yabiyetereddeyo tebyali kinze ko watu wana kubanga byafulumide ku pages ze ezi official obwo tegera Onabakula abakonnectinga n'abantu bafabazenga abastama abasinga obungi bazenga batugamba nze munange nastamye naye okustama oko kwavudde ku boyfriend wange ya BSM yange eyi bakoze bati bantu ba blackmailings obwokitegera batono na kola byakoze byonna mukatami ngo naba he was very serious byali kabi goberedde obwokitegera n'abanga atuuka okumansuliza abantu yujitoyo last week twatutunka n'oga winning waji kireka banayugana mwatizudde ente bitu bya nudity birimu amawulire Irango so catching up attention zaba. Yolo na nana singa ba denga muhimbi. Ngali kulevozi zaba within waji. Siyaka kembozi nala nyo. But, tu siba tubagamanti. Social media yero tujiri namu, tujiri ko, okula bikanti tu inspiring aba nafe. Tukola mauli dago kunyo nyole insibo ino tambula. Tugeza kubanga tuwa directions zeri okula mbuwa bantu. Abagalo kuyamani tuwa yamba. Mumbele jibabela bali muhimbi ni nungi. Binji bitu kubanga tukulira kuno but in most cases ogenda okumaliriza ng'ebintu nga bino others are using the social media kusasanyizako obusebu just amanyi wawe tunakoma nenjaga kibenye ekyokuyiga eri abaganda baffe tusoke twevaluinge bino ebintu tubikola naye after time bitulagawa ojja kuzaala abaana nze pishu yange eri emu ku baana bitugenda ozaala famili zetugenda okuba nazo obikola oyina emyaka 27 28 25 asatu bikusanyusa niyo jya kuingejinga emyaka ana mu itano ngoli mama okitegeera ngakatuka ku ma social media nabo okitegeera nti abazukulu bakula bane batabaniwo kyate mama wano wali kuki tindali nonya likes na views ku internet obo okitegeera nti likes ne views wazifuna moje obo mfuna so abili tusigalayo ate mwana tu mwebeleta ba influencers otuka kiseera nga walo deal wazungu bagala kikwasa bagenda okusoma ke bikwatako nga wasitamira kensi wabako sendeza abantu okitegeera walabe kina mu sex tape n'ebintu ebyekuusaako ng'ebyo n'ebifaananako ng'ebyo ogenda okubaza nga project ekuise mu ngalo okitegeera okanya kuuza nnaye nze nabaaki naye nga biwaba byebyo whereby you have to use this social media okufunamu ate people others are using it misusing it okulabika nti Nana Weber try to be serious and careful kubi n'ebintu oba okitegeera mwina abantu bangi ababakkiriza na baba goberera muleme kubalaga kuwo chamwe onabayiga sekulisti yabo ba mafake ono mwana yali mweponizizi oyo mwala omusiramu obwokitegeera abazinga bakusamira ba desire aluzina bona people like desire kati yafuka doctor baba musawo mu US kati mbeera kijali musinga obutambi bukomawo obwokitegeera injo obulamu obutukale transforming nga nofuka omuntu owenja olombe nsi ne akatamika sanga kufollowinga kati omuyagala okumwonoolera asobola okumwonoolera gyali mu mirimu gy'abaakola oli musawo oli mukujjanjaba mulwadde omwana nga akadroppinga okitegeera mu maaso g'abasawo banno nti aha ye gwe dokita gwe twogerako dokita desire bino wabikola ng'oli kuki okitegeera oba kyetegeeza so kale abamu tetuba blaminga kubanga mbeera mubikole out of love but abalamu bikola mu kigenderedde kati ono yabadde akigenderedde ayina linoonya like si anoonya biki okitegeera bano baono so ono the winning word bibabeera bagamba bigenderedde juzi ya tugama tebali chetu ba fans be aba mwagala enyera ba msupporting